cha bulungi bulungi unakuwele unembera gino kusanze musitira kusanga pointi obova mu mikolo oboga na mikolo siva mu mikolo Uganda ne Uganda ndi ndi musajja akiririza munono atasobola kusiuka mpisa yes sir mukulabye ngo uvude yowe mu rugunya ku pastor sempa pastor sempa yakoze iki pastor sempa alimu inembera nti anakusibisa obo okola ki obo mulaba yavuddeyo na nkonjera mbunze ndi musegu mbunze ndabika ndi wa side eri olw'okusinziira ku challenge bw'enkola n'omwana omulenzi ku TikTok ate nga yeeyisanga abaki ng'abawala ya yeah. So kintu ekyo nekinkwatako kuba musajja muki mukulu omuntu omukulu ino muwuliriza kube bagamba eriso ly'omukulu wakola ki ewaddugala yowalaba nange nenvaayo ekyayogedde kugamba nti nno nze ntendeko ly'omwana okukola ebyo ebintu okitegeera okusinziira mulimbalafu olw'obuwala obuto nti yalowooza olw'okuba mpromoting olimbala obuwala obuto kati ntendeko mbunjagala n'obwana obuto kitegeera ekintu ekyo so nga ekigambo tekiri bwana buto kiri obuwala obuki obuto ate waliwo obuwala obwe nagamba nti njagala obuwala obuto obuwala wamana ne buddamu ne bugamba yefe obuwala obuto obulina emibiri emito twagala nnyo ssente in fact tunyumirwa nnyo autu kati eri abaana abato abaagala ennyo ssente nga banyumira nnyo autu buno obwana obuto obuwere gye buli underage okitegeera so olwedde oluyimba lweyogerera nti nali njogera kuba n'abawala abali mu myaka egigenda egikuba ebibaala emyaka kutandikira ku myaka abiri abiri mu esatu ate naawe era bw'otunula kwabo abaana oba olaba nga balabika bulungi buli kimu bakirina nedda buli kimu bakirina omubiri mulungi oba okitegeera like buli kimu kibeera kiri kuki nti tebaba nayadde n'ebiki n'ebizibu so ekisinza okuleeta oyagala pasa sempa akola atya pasa sempa njagala aveeyo atereeze empewo addemu ayimba akayimba kange bwe nakoze eki nga bwe nakayimba aleme kuteekamu ate obwana obuto bwe yabadde abyogera yagambye ono enwe mwanje ayimba atya mbu njagala obuwala obuto awo wenyini addamu obwana obuto njagala akayimbe nga agamba njagala obuwala obuto obulina emibiri emito n'olumumbu lw'otulo kyokka obuwala obuto lwaki tewakutte simu n'omukubira n'omugambo owaaye bino byoyogedde obadde otegeeza ki n'ojja mu mawulire anne teyankubidde kumbuuza nti Henry okuyimba kana akayimba wabadde otegeeza ki ya kitegeera ekintu ekyo so olinga yagala puloje okuva wa pasta sempa of course be bantu betulabirako nti nze muwe ekitiibwa ku myaka gye egyo yandibadde ategeeza kyentegeeza kuba nkakasa naye ayagala buwala buto omaze n'okikubawo naye ayagala buwala buto naye nga musajja mufumba alina omukazi mukulu akuna tewamulidde kadimwako kennyini akatambi nkalina ng'ali mukuwana Gloria Bugi. Gloria Bugi mukadde. Lindako. Pasta nga wana Gloria Bugi. Nkalina katambi nga agamba bane Gloria Bugi na ulide nga njagala nkwate nako. Kubanga bwe buwala obuto. Obuza musupu. Nkalina katambi. Owaye. Atoge nga tuna tero kumaliza. Oyo mwana ono gotambala nayo omuto. Omulenzi oyo mwana omuto oyo. Omwana oyo asoma. Omwana tasoma. Na kamuja ku street. Yes. Yeah. Future ye eri etya ng'oli naye future ye ng'ali nange of course future ebeera very good cause nze already nze ndi mu future yange nungi kitegeeza naye aba atandikidde mu future ki nungi ogenda muza ku ssomero oba ogenda muza mu studio kyekyo essomero gaba mateeka naye nyinza obutasobola kwemalirira sisobola kubanga ate bwe mutwala mu studio bwe mutwala ku ssomero bwe mutwala wa bwe muba mwagala byonna mbikola ate muba mulina okundeka nembikolera ku ki ku peesi yange oba okitegeera naye bwe muba temwagala kubikolera ku peesi yange then omuntu awulira nga kimukwatako aveeyo tuwerere omwana oyo muzira kisanga ggwe muzira kisanga nze okitegeera olwedde nze nkozeko kyenkoze mubalaze the boy is happy the boy is smiling
awuliranga naye kakati ensi ekola ki emutegeera are recognized bazadde b'omwana oyo bamanyi bazadde be ngezezaako kubanoonyerezaako ne mbafuna naye tukyali ku masimu just kitegeera tukyali ku masimu taata we bamuyita Silver tata we bamuyita Silver mama we bamuyita Dinavensi tata we nno musajja mubuulizi wa mukanisa naye yaba katuliki kitegeera ate ekyewuunyisa nti nange taata wange yankuza naye yali mubuulizi naye muyaba protestant so omwana ono ekitugatta nno nnyo naye kyakuba nti nze kutandika ku myaka 18 nali nebeezaamu nebeereramu bwe kitegeera so bwe namusanga ng'ali ku street ne nfuna feeling eyo nti nsobola okukola ki okumuyamba nze muganda wange nnina abaana ewange ne mukazi wange olumu bimusobera ate engeri gye baweramu sikigenderera wabula bwe mba ne gwe nsanze nga mulaba yeetaaga obuyambi nekanga mugambye janguwa ewaka kuba ennyumba nina nnene anti ennyumba olina nene bekozi n'okuzaala bagamba ozaala nnyo naye ndabika nina bubeezi lutwe oba si kyo ng'ekisa ekisa ate kigenda kunzalira obuki obuzibu kibula yagala olubuto olumuwa ate nva ku ebyo naawe kale ate nawe oyagala fuuka nga bali abankonjera ate andawo toliiwo tolina kunkonjera nze siri bwentyo ndi musajja wabuvunaanyizibwa nnyo nze nno kati njagala ogende okebere osobola ogenda okebera ku Facebook yange kutandikira ku myaka nga ene emabega oba etaano oba musanvu bwe napositinga nga nteekako VIP amwe VIP pro ekyo kimanye.